amanyita musibe muta nze kama kwogela nze mela ko omuwoomu naye nga mwagala subscribinga mulikinge mukommentinge notification bell ekimpere ekigalo eno channel ekwatagana ku bintu bya love bya kweyagala mannange njogala ki bya kwepicha bena tuba tukola ki tubigatira uwamo naye nga mbagala nnyo mwebale kubanga munjagadde abambadde kasente kama mwebale nnyo mwongere temukola ki temukomaawo naye nga gwe wenna neetaze ennamba eri 0757119402 weetaze ka masaji wetaga omwami nga gwogamba muna yamanyi matono oba omukyala ogamba nti bannange nze okudda saadi ya nabukalu ate kiri so was nyongera okutegeeza nti jangu buze ku channel yange eriko melako omuwoomu ojja kuba nfunirawo biki ebireetera abasajja obutayima biki ebireetera abasajja obutafuna feeling mu butuufu malaalo yonna neekola ki malaalo yonna nefa olunaku olwaleero bayinza okuba nga basotowalira ate tubikwate mpolampola kawolawola omanyi biki ebireetera abasajja okubeera n'omukazi n'atakyuka mu mbeera biki ebireetera omusajja okubeera nga nga mu mbeera z'omu kisenge mu butuufu takyamuka tugenda kuba tubira bano omunaku olwaleero naye nga bamikwano gweetaze ka masaji oli mwami oli mukyala nyongera okujjukiza nti baana bawala bwe bali ne baana balenzi gwe wena alina kyewetaze osobola okuba nga ate ofuna mu butuufu bwakyo ennamba eri 0757119402 oba 0784555796 tugenze abakyala muyiga okubanga mukwata abaami obulungi lwa nsonga nti sometimes ebiseera ebisinga abakyala omwami obuseera ebisinga kiva kufa abakyala tosobola kubanga omukyala oli mukyafu nabagamba sijja kuwakyogerako nti tulina okubanga tuli bayonjo okusobola okubanga ate tukyusa mu buli mbeera yonna buli kimu nakitambula bulungi buli kimu netukikwata nga bwe kirina okubanga kitambula mu mbeera z'omu kisenge mu maka olomusi obuyonjo busookera mu kisenge ne buloka budda wabweru omukyala lwaki toyonja omwagalwawo kitoyanja omwami wo mu mbeera opozito kiba kirungi nnyo buli kimu netubanga tukikwasa kannabwala kawolawola ate mpaka vidiyo eno gyenagwera ogenda kuba ofunyemu ekyokuyiga ensonga esooka ki ekireetera abaami okubanga mu butuufu nga omusekuzo gutuuka ne gugaana okusituka ne gugaanira ddala ng'omwami newagezako okubanga anoonya feeling nga zibula namba wano abakyala okuvamu akaso akabi mugaane mulwala ebirwadde like nga infection zino banga ovamu akasu akatawonya bulungi ekyo abakyala mugera ne like mulimu abakyala nga tebagala kunaaba notuka ku mukyala ngaavamu akasu akabi ennyo nga wakola bukozi bwati enkwawa ogamba bannange ki kino ate kyentuseko olunaku olwaleero kiba kirungi nnyo netubanga buli kimu tukikwasa kanu abakyala abatamanyi kukola love eri abaami baabwe okitegeera nobanga osobola okubanga ekintu kyonna okikwasaganya mpolampola abakyala muyigwe engeri gye muyinza okukwatamu abaami bammwe muyige engeri gy'oyinza okusikirizaamu omwagalwawo buli lw'obeera nga tomanyi kyakola mukwano kyova olaba ebiseera ebisinga ekireetera omwami okugenda ebweru ebiseera ebisinga kiva kufa abakyala olw'ensonga nti ebiseera ebisinga omwami atuuka okubanga ayagala okufuna essanyu gwe omukyala n'olemu okukolera omwami by'alina okubanga afuna ebimusanyusa waliyo omwami okujja okukusaba nga yandagadde okuba nga yagatta naawe ate n'omala n'okola ki ebiseera ebisinga n'ogaana n'olaba nga emboozi omuwambya buwambya nti tugezeko okumanya bannaffe bye baagala oba naffe bitawa bitwagala tusobole okuba nga bukimu tukitambuliza wamu tusobole okukkanya buli kimu kitambule omukyala wanditaze package yonna oyagala kukyalira wanditaze kamuwoomi oba oyagala kafe.